N'olwaleero lwonna ab'ebyokwerinda babadde bakyagenda mu maaso n'okufuuza amaka g'abadde sipiika wa Parliament Anita Among wakati mu bigambibwa nti abadde yeenyigira mu bikolwa by'obuli bw'enguzi era ng'olwaleero waliwo emmotoka ezitikkiddwa ab'ebyokwerinda okuva mu maka ge agasangibwa Ekigo ne zitwalibwa e Naggulu ku kitebe kya poliisi ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Ekibiina ki FDC nga Among kye yavaamu okwesoga NRM kigamba ekiwendo ekyokubuza abali b'enguzi kigwana okuzingiramu abantu bonna abeezibika ensimbi y'omuwi w'omusolo kireme kukoma ku Among yekka. Buli omu yenna bwe baba bakwatidde mu kikolwa eky'obuli bw'enguzi akwatiddwe oba pulezidenti oba sipiika oba prime minister ekyambe kibakwate mu bwenkanya si kutwalayo nandutu ate n'olekayo abalala abasigadde. President Museveni bw'aba ayagala bamuyisizeewo embalirira ye ateera okuyita ababaka be n'abayita mu caucus n'abawa ssente eyo nayo nguzi. It's corruption of the highest order. Ekyankwanzi akava okubawa miliyoni 10 bazikolera ki? Sentinale kyokka era agamba nti waliwo byatakkaanya nabyo mu nsonga za Among. Katusubire nti olutalo terugenda kukomaawo kubanga amawulire ge twawulidde nti sipiika badde bamuyiganya nga baagala alekulire ku ky'okuvuganya ku kifo ky'obwa sipiika era yakikoze. Baba yakikoze kiwedde ffenna twenyikire mu lutalo olwanyisa obuli bw'enguzi mu ggwanga lyaffe kubanga bwe tutakikola amabanja mangi tugenda kutuusa ekiseera nga ne gavumenti tekyasobola okututuusaako obuweereza. Ono mu ngeri y'emu alabudde abakolagana n'ekibiina kya NRM nti balye kamanye nga bamanyi nti ekiseera kisobola okutuuka ebintu ne bibeefuulira. Leero muyimbe Anita Among ne bamuyimba, enkya muyimbe Oboss ne bamuyimba, oluddako bana balagira okuyimba Nobert Mao ne Oboss bajja kuvaayo badde wa Nobert Mao. Kiba kitegeeza nti tebamanyi kye bakola. They are just moving like headless chickens. Mbuyaga webatwala webagenda. Saawa zino twagala kulaba olutalo lw'obuli bw'enguzi lwa mazima oba kiwaani. Kyambale Shadrack Joshua yakusagidde eggulire lino Cracket TV amalindirire. Kale awe